Okay. Tambuza video liku verse strength 256 bampita simple musajja wa kabaka simple olunaku olwaleero yenze kali lugambo wa Ssaabasajja Kabaka. President yali yayita mubanda wa kabaka yenze kali lugambo wa kabaka kati vuga video ndukuwe. Kati sikyalina kubuusabuusa kuba Namasaka gwe ssebo bannya bandaba according ku kalulu akaggwa aka 2021 kino ekibadde Masaka nze nga nze simple ekyokuba nti be basinze okuba n'abantu mbadde nkisuubira era sikyewuunyiza mpozi nga gobadde togoberera buwagizi bwa Bobi Wine ebbanga lyonna. According to the Electoral Commission akalulu akaggwa aka 2021 akalulu akalimu okutemula abantu akalimu all challenges. Amidst all challenges Bobi Wine managed okuwangula Masaka Haidi. Gwandaba akalulu akagwa kali bwe kati Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine wa National Unity Platform yafuna obululu emitwalo 5,13 bina ana mu buna weddu azin emitwalo 5 bobululu bwe yafuna eno tuli ku Masaka City. Yoweri Museveni Tibuhaburwa Kaguta owa National Resistance Movement yafuna obululu omutwalo gumu mu 14,992. Bobi Wine yafuna emitwalo 5, Museveni yafuna obululu omutwalo gwali gumu ate ogwo ogumu tetumanyi na gye gwava. Akakalulu basabo ne bannyabo Kyagulanyi yali akayingira mu byobufuzi. His first time to stand as a presidential candidate. Olunaku olwaleero nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ayingira Masaka nga akubye omutega answera nga yenna nekanekanye nga yambadde ekyambalo ekisinga okuba ekyekitiibwa mu Bwakabaka bwa Buganda ate nga agenda mu kibuga kya Ssaabasajja Kabaka moso nga agenda ku kisaawe ky'essaza bassebo ne bannyabo namungi w'omuntu oba muyite Nasiisi oba muyite Nakuuku oba Napiipi kale Napiipi w'omuntu ayaniriza Kyagulanyi kati njagala olabe kye bayita Nasiisi w'omuntu. Tambuza video tekuli gwe baasombye tekuli gwe bawadde essaati wabula bannamasaka bazzenga beetegekera okujanjawaza ekintu kino. Bwe twali e Busia baafunamu okutya kyo kituufu, bwe twali e Iganga baafunamu okutya, bwe baalaba ekyali embalala ne bagamba it is okay pulo efuuse pulo. Laba ekibadde Masaka gwe ssebo bannyabo.
Yenzemba wereza atana following no following yeri official okutambulira ku president besindika yingira kisaawe tukane gye besindika wajjudde dda ekawempe nabala abantu abaali bina oba bisatu besindika nga bagenda mu ggulu labayo balinga abagenda mu ggulu people power besindika nga bagenda mu ggulu besindika nga bagenda mu ggulu yanguwa Bacha.
Okay. Basabale banyama kane kaloke nyini. Ukirize tufune olimba Rwanda. Ekisiwa kya Buganda. Lesala. N'olimba lwa n'ennyiki. National anthem. National anthem. Samo DJ. Oh Uganda, may go that call thee. Our future in thy hands, united we for liberty together will always. Yamani wanyo ekwanga ya we okweto